Abantu balumiriza abawandiisa abantu okufuna ddensite z'eggwanga okubaggyako ssente okusobola okubawandika nga abasasula gwe bakolako mangu n'agenda olwo bo ne bakandalirira mu nnyiriri mpaka obudde okuziba sinakindi okugenda nga tebakoleddwako. Bagamba nti abasaba ensimbi omutwalo mulamba okubanguyizaako nga tazirina yakafiiramu. Abamu bategeezezza nti basulirira okugobwa ku mirimu kubanga bangi ku bo tebakyakola nga buli lunaku bakeera mu nnyiriri okusobola okwewandiisa naye ne balimirirwa. Ekivuga ya Loni bannama nzija ku mane nanzija kati nakakola fomu ssatu wano lwaki nzira mu kubona abona ennyo kama bifo bagenda kutibuka ku mirimu akadde k'omuofiisi zaawe kakuwandiika kokka kokka n'ogwanja kola statement wamuswange. Omu ku bawandiisa bw'alabye abantu nga bamutabukidde yeemuludde n'adduka. Ssentebe w'ekitundu kino Joseph Musoke agezezzaako okuwoyawoya abatuuze ne bagaana ekiwaliriza abawandiisa okuzingako ebyabwe ne bagenda. Abatubuulize ebintu bya bwereere bino kubanga singa bibadde bya bwereere singa abantu bwatya. Eno kwataka tali konsaatya. Okujukiza abantu baze nga bibiri kyokka bakozeeko nsanvu and that is the capacity gye balina okukola. So sija kunenya abantu aba kamera sija kubaninya ari sija kunenya abantu nako kubanga nabo baze kwewandiisa aga bagindi dokola ki kujyo kwewandiisa. So nkubira abantu omulanga nti bano abawandiisa abantu bano babagambye nti there is a second round. Edward Nsubuga yakusakidde gulire lino Crop Kede TV.